kwaniriza ku TV ezenya ololi otia ndi bulungi sina tab. Happy New Year. Happy New Year too. Ngola bika bulungi cyanonya sente ocyanonya sente nego Bebe Cool yakuwa ku sente makona nango wali baddo mpako Bebe Cool yakoma ku ngoba mu kamera yali nyali amuna mauli yali okay ayita omu mu list ya Bebe Cool. Atenga mauli otuchimanyi good or bad news is good news. Yes. Thank you for appreciating that. Kakati tutukile kupoye. Listi wajidabie yoyo mkuru bajo Alfonso. Ujogira kocho kubantino ya fudeo na agama antia bayimbi. Baino kubantino basara kumiwendo jabwe. Bajo neba promoters, tebaina right ya sari yao muhimbi sende mekaza ina kuyimbika. This is a free market. Jojamu, buwebo ya gala kuhayaringa mtu. No muhayaringa na kukulija sende mekaza agendo kukulida. Erech setting a price yoyo muhimbi. Gemanyi gateekamu na amagezi gateekamu nga iye ndongo ye. So olibu ateekamu amagezi na amanyi na ateekamu project zeka tugeze uli project na ajiteka milioni kumi omuyimbi okolo oluyimba lumu yetaga audio murunjo wane simu agena kusaba milioni bili mu kitundu kuandika obuwandisi ninsenu agena kusaba milioni bili bogenda simanyi mbana abayimba writer abato batamuji nabo bagala kakadde bovao nogenda kukola video bogende wa Sasha Vibes ya gena kusaha milioni munana, kumina tano. Kati nola banti, ate waliwe neshawaita promotion. Yes. Kuteke nyimba ku TV za mwene radio, ba influencer kati na kuzunwe ne TikTok weziri. So gendo kwe sanga vyo nabi kumazeko milioni inga abili mutano, kura project TM. Tenga baji agenda kuwa galo je kusho. Wabati imi katukezo muimbi omune na ya galo muimbi omua imbi dachika na mutano. Mudachika na mutano, muimbi agenda kweta wako imbe nyimbe chitone nyo munana. Uchidaba. So buli luyimba wabali ya luteka milioni abili mutano. Ugendo kumalizanga sente mekezo za atademu. So katina ye ukubanti haino kola, haino buvuna anjizibwa. Ato muyimbi just ilini ya lietulaba. Tispice Diana, Tishiba, Tikamilion. Na ye behind ama nyago, wali ya abakozi. Aba munga abayimbi basusa abakozi abasuka mkumi. So haino kusasula abantu abogo na. Katia bajolo kuba yafa ku stage ye, aniali ku stage, aloza chikoma wa ku stage. No. Abantu bano naba ino ku living aba ino kusasula emisala jasula studio office mafuta motoka bichi ne family yenyini responsibilities zona ze babera ina so bajota ina right esali yawo muntu sente mekaza agenda kukolera era bwa bawuliranga abebe itabasobola wadembe okozisa abatali babbe okusinzira ku statement za bajjo ne ba promoter abamu agide mu nsonga zino bagamba nti abayimbi bwe bajja ku stage bayimba esekendi luyimba bako sekendi ate babera mu pulo ya value ebere esasuddwa omuyimbi omusasula value ngeriko backline eriko live kitegeeza oyinalo kusasulira weeks 2 ezo ku practicing live kati omuyimbi gota sasulide ku practicing live gota sasulide bakubi bagenda kumukubira omusubira otyo okukola live ngomwadde milioni emu n'ekitundu abakubi ana abasasuzaki era agenda kubasasuza mmeka abakubi abebbeeyi era nabo kitegeeza n'omuyimbi alina okwongera ku sente zaakola ki zaakusaba kati kiri eri ba promoters okumakinga sure nti bateekawo embeera ey'okuba nti babeera ne backline ku buli performance gye bagenda okukola balina okubeera ne backline backline byebyuma ebikuba live baino kuya nebi maybe kuba live baino kumekinga sure batekamo budde wa bayimbi abo kola rehearsals at least week em obakale nnaku ngazizo na abakubi bwe babe nnyimba bazimanyi kwa akubi abasinga nnyimba za bana Uganda babira bazimanyi niba baino kuba obudde bayige bategeere nnyimba ezo kwega abatuke ku staging akibagenda okola kirungi no yagala bajje bakubera live toyagala bakole pulo ne muwadde milioni emu n'ekitundu kati kwa jake mitwala 5 ajiwe ba backup ajiwe ba sasule abala live nachi ya basiga zao sente mika. Atenga ino kuzamu business. So na echi mwangu ila kwe kujane DJ omu ne driver. Na manyanti kwe mchitundu je mwade. Driver ne DJ wa jakuja katano. Obasa tu. Na ya siga zao za soro kuzamu. Aba imbi wa kubie meza. Nibaga manti avuvu nabe tuloza nti ba promoter si ba promoter. Anti kakati echi nitu Uganda obuzibu wetu ina anti. Aba singa abantu bafe. Obate bategera bulungi. Oba chichi. Nti. Promoter aina okubanga asobola promotinga the business music business kakati we babanga beyita ba promoters ninga just ba event promoter
then they are not full promoters. Era nerinya bali chuse beite national events promoters, si national promoters association. Because we abanga beita ba national promoters association. Ekitegeza tuwasubira mu kubanga basubira promoting omuyimbi okumujira dala ku zero ne bamukolera nyimba ne bamukolera video za kabi ne bam promoting a music bogenda ku TikTok challenge abana bazikole ne bam promoting ku TV ne radio ne bamana ne ba promoting a nechivu. Okay. Neka tizinozo na step wezo kazi ringa munaana. Tebazi kola, boba koreliye semba ya kutengi kapitenge sichivu. Atebo nebeita ba promoter. Okay. Ate bagalo mwimbi mwa milioni satu. Na hivu otunulamu, boba gendo kuwa kuchivu runga baina milioni mbibili. Milioni chikumi mwa tano. Okay. Nti olia ateki kechifo katugeze. Mugenda kunyamba ku math. Ateki kechifo cha abantu kanana. Naba jako mutuwaro ze sente mmekezo. Size milioni chinana. Yes. Milioni chinana. Yes. Na wajako mutuwaru. Ochidaba. Na yo muyimbi. Wabalabi average li bali ku milioni satu milioni nya. Okay. Ochidaba. Cheba gama antino wibajako milioni satu ku milioni chinana. Ezisiga dezo nazi genda kusasula venue. Simanyi kusasula stage. Simanyi kusasula polisi. Bali imba. Luwachi ye promoter ya yagala kufune nyocho. Kate ngo omugole. Omuyimbi gwalanga. Tayagala kumuwa sente. Nga tufudeka wakatuno, James Propa, nga tukumaliliza, tukuta. Omukulu Bebe Cool yakola listi. Nawe na kutekamu. Nange na kutekamu. Nawe na senzo kuchuka. Yes, sebo. Mweyo listi, ini chisajangu. Atapolese kachi. Mulisti yeyo, wuyavira unagama antiboba basi garaba big three. Omukulu Eddie Kenzo tanaba kutuka yo. Bwibaloza. Ensonge yo jogira coach nga gwabadde mu industry akoze kuna abayini. Mu Buganda tuina statement ye gambo ku marubugo lubale mube. Bebe Cool ayimbye show meka gwezo manyo omako gwedde. Amakono lichali wa Bebe Cool obadde otambula na yo obadde omumanyi. Bamutimbye emirundi emeka mu show zo omako gwedde. Kyo gamba wabataze kushotegwa. Bobi Wine wa kabi nyo. Amaze emyaka ena kati takola. Newa abatali kushote guwa. Egwa. Kamilioni wabatali kushote guwa. Kamilioni amaze miezi nge satu obena. Gari mwa Ameriko mwako uwede. Chogamba shoza hai milioni wabatali uwa. So, baku umarugu lubale mubi. Abayimbi, abato, baso kula burundi okwe kubida show ya we. Negwa burundi, ingatakuli big three. In fact, industry sobolo kuba okumale emyaka na obe tano. Nga tewali chivulu cha big three, nga tewali nomu kuwa big three ya imbie. Kubanga nechidala, saa wenu, aina record ya cricket over, yani Winning watch. Sipwe chidi, yes. Alimo big three. Aina record ya Serena Hotel, yani Shiba Karunji, alimo big three. Aina record ya Color Air Strip, Bebe Cool venue just yasinzo kube nene. Eddie Kenzo, alimo big three. Katicheche gambisa big three. Obaku marubu gorubale mube, just wewe baruoza waga luteka mindset ya big three. But Ugandan music is past big three now. Atebuli yotuna habida mweo conversation ya big three. Aba imbi wafaba pia tutugenda kuwa chance kugenda maso. So wetupa tugenda kuwa aba imbi wafaba pia chance kugenda maso. Tuino kugetinga over concept ya big three. Tuino kuwa appreciating anti walunji, bako romuli mguwabwe, neva zimbo rutindo. Bakiriza abaana baluyiteko, lwacho zimbo rutindo na yato ya gara kuruwe itidako weka. Okusinzira you know, tukubira fireworks zitagitegereka mu 2021. Okusinzira ku statements za Bebe Cool yagamba nti bakola ekisenge kyabwe bana abana tebanda bakutuuka ku bibi yakozebintu byabwe bale mube batimbe Bebe Cool de yatimbe Kololo Air Strip lawo basobola okugikubanga Kenzo we yagikuba Kamilio na atimbye cricket over katulao bana agikubanga Winning Watch we yagikuba obanga Spice we agenda okugikuba mu mwaka yana abasajja Abasajja choga mama inti baga ina bwega. No, babi kora mutaimu yawe. Nibagu wako. People expire. Abantu bajana expire date. Ngabo kira kumachano zari wano okura no fa. You have to metamorphose. Ochitegele. Chobe ero sigaza choka. Michael Jackson yali waka binyo. Nekati mirundi ya meka jobe era ku internet. Nola wanga ba muisambu. Natobe era kono lava Justin Bibanga. Ali kubichi yali wa. Time wetu kanga time yewe deko. Ebele weddeko wabida wabali mu time eyo so eche cha big 3 rubugolu just luli yao na yemu na rubali baamu badda tuweyo ngojie kawa wasajja tuweyo gube wandiru wazi zanti beba yimbi abandi badde bagwawo kati music industry ya tuuka techa inza kubeda kubantu basatu kubaya kula bali baji yambo kula
kati yakula nga bona alaba obutiko bwebukula wasoka ne wajjayo bubiri ni muga ono anaba awe kiswa kyo obutiko era woyite banga ne bumera mutwalo kakati kusawe ne tuswa gamanti bano beba akabi because kati abayimbi banji at all levels tikusawa ya lero inaba alien skin abayingira oina oina bashiba abaddeo barema namakula oina bawinwaji oina ba Eddie Kenzo kizibu okupimani asinga kwani wakati nechira la tools ezipima nyingi okay. Bebe Cool njagala na yaji atu wulile tools kiyeza apimira ba big 3 kuba kati kusawa weno social media tebaba singa following ku media nyimbo okuzanya za Bebe Cool zanya ange za Kenzo wezanya ku kubivulu bati imbawa na abana bapio kusinga bali so atenga banabana banji nyo ate buli omayi na kyasinga ku munne nti oliyinza okuba si munene nyo ku social media ne atenga akuba ekivulu gravity akuba bulungi ekivulu ne atoyinza okwesanga bashiba bamusinga ki bamusinga social media so tochayinza kupima ebyo bya big 3 ezo just zali concept za abantu abalowoza anti boy bayina okubira ba alpha and omega ne but nobody owns this industry the industry is for all of us. Era abaana abapya tewakyali byagundi yasinga we only appreciate nti Eddie Kenzo byakoze kati kusaawe byakabi ne Levickson naye alina byakola ebyakabi nti Rema namakula byakoze byakabi naye aba akyakola ebyakabi Shiba najja n'agikuba Serene ennaku bbiri so toyinza kumanya ani asinga ku munne toyinza kumanya ani big 3 wa munne okujjako gwe ng'omuntu obeera n'endowooza yo n'ogamba nti nze bano be bansingira nebe tugamba otekewo facts lwaki be basinga bannaabo kiddayo nti just it is your instinct ng'omuntu obaagala bwagazi nenga tusa kuteeka ku figures era bwe tuddamu figures ne Bebe Cool talina ansa ya big 3 njagala agirete va ku bino I first ebya I first did this tebikola it is how many people can you pull now if you don't make sense now you don't make sense at all. James Propa. Musajja kuleka. Tuogere ku chokubate omu. James Gagundi yavudde na gamba. Akutogere ku listi yo mukuru bajjo. Ah, yo najimaze.